Aha, aha, I'll not be cut out in your poo-hoo. Aha. It is the final channel being the no. Waluwa katambikano, kapasta iga, ndoza akamuku butambi kwe ya semba yokola ngali mulamu. Kana katambikako lebwanga ya kavamu komera, kwe ya liyasivwa, nga ndoze komera lisa judobu rade. Kanka kuwe olawo musajja mukulu onembera gye yalimu. Wabula ate mukatambikano. Simanyi kanka, kuwe buwi sijja kuwandooza yange. Gwe nawe salawo. Abalabi banga ba ABS Television ne ba member ba femwena aba church muulidde emuze mufuna akalango akempeti nakuzo mwezi nganya abamu bambi ne mulowooza nti osanga byakiwaane musumba igatagenda kubaayo ndi ku lusozi maze ebbanga ddene najja okusaba Katonda nkomerewo mu maanyi gali aga Yesu yavira ko mu ddungu era mbadde mu ddungu nga nsaba nsiiba amazima go gali ndi njagala nze musumba iga njogera amazima ekkomera lino teryampisa bulungi era oyinza okulaba olusi nga sifaanana bulungi naye navaayo kitegeeza oba mu bye nnalya naye nga endya yange nza okuba yandetera obuzibu nga tulya leeti kyovula bwa bulamu bwange tebubadde bulungi kyekyampaliriza n'okujja ku lusozi eno okusaba n'okusiiba naye mbategeeza nti ennaku z'omwezi nga nnya owekitoba omwezi ogw'ekkumi tubuzayo ennaku nga mukaago ba munaana kati okutuuka nze ngenda okubeera mu kansolingi ngabira abantu empeta kukonekitinga ku buli kimu kyonna kyoyagala mbeegaide temubamu kubusabusa kwonna ennaku z'omwezi nga nnya okitoba nze ngenda okituulamu nkomerawo mu maanyi gali aga Yesu ngaava mu ddungu mundaba ndi ku lusozi kweneesulira tenti yange mugiraba waggulu awo mwensula ekirala okuva nga nnya awo sigenda kuddamu kubula kawaala era nzikiriza mukama wanabantereza bulungi ne ku TV ngenda kubeerangako sigenda kuddamu kubula kawaala mu counselings era oluvanga nnya okitoba ennaku z'omwezi nga 15 ate ndyokenga Red Pain. Red Pain yene erina amakulu mangi nnyo y'amaanyi bw'oba olina omusango mu kkooti nga gukutawaanya bakwawaabira tomanyi ne bw'ogenda guwangula owandiika Red Pain eno mu kitabo n'ogamba mukama njagala osazeemu omusango oguli mu kkooti tukigezese ojja kulaba nga Katonda akiwuliriza bw'oba olina mujjawo nga tomwagala makaago osobola okuwandiika mu kitabo n'ogamba mukama sifumba na mujja wange nkisazaamu n'owandiika nkisazaamu mu linnya erya Yesu Red Pain ekola ebintu bingi osobola okuwandiika mu kitabo n'ogamba mukama nkoyo bwa jobulesi okubeera nga sina mulimu n'entambula bansuubiza ne bansuubiza nga tebampa Red Pain eno n'ogiwandiika n'ogamba ekyo nkisazaamu nkikooyi mu linnya lya Yesu kakati mbategeeza nti okuva nga nnya okitoba kansolingi zonna nzagenda ozibaamu okuvera mpaka wadde ne Red Pain ng'ewedde era nja kusigala mu kansolingi okitegedde bulungi mukwano amafuta ga mudurujengo twagakyusaamu okuva nga nnya ne tugateeka nga lumu November amafuta agomba suubiza ndi omu kwaba bagenda n'okugasabira nga tukwataganye ne Andrew emikono ebiri tusabire amafuta ago Andrew abasiiga amafuta ago nga lumu okitoba gagenda nago bajja mu mbeera gye mulimu ndumu November kameramani wanga producer wange aterezezamu nga lumu November Andrew jingu lwagenda okugaba amafuta naye nga 15 Red Pain nga nnya
empete kuhendo kukonektinga kubulicho wetaga chona nzijira mafuta ga mpeta. Sigenda kulabika ku TV immediately ne counseling ngenda kujira mafuta ga mpeta. Tetunatuka kugula ofe chachi mutukwate bulungi. Nja kuba mukama ncha mchimubuza kubanga bananga bantu nsanvu mu chachi. Omuntu ayinza okuva embaale bambi. Tetulina simu ye ne yawulidala tulanga nti chache guddwawo najja bambi nasanga nti abantu nsanvu bamaze okuwera n'olwekyo gwe tokyayingidde. Naddayo ddala omuntu oyo nga tasabye sijja bigenda wala naye ffe ekawaala ng'ekawaala tukyagaanye okuggulawo okutuusa omwoyo wa Mukama lw'anaakindaga ne nnangirira. So njagala mbasibule kanyambuke wali mu katenti kange kensulamu kensulamu wano ku lusozi ninga nyalwe nyingirawo. Mukama abawo omukisa mikwano. Bw'olaba akatambi kano n'owulira n'ebigambo Pastor Ssenyonga byazaayogera ebituuse okumuzuganya okutuuka ku leve eyo ey'okugamba nti nno musajja mukulu talina kisa, musajja mukulu talina kusaasira. Nze ndowooza ensi erina okubeerayo n'abantu abagumu. Ekizibu nti nno w'oyogera ebigambo nga ate obadde n'akakuku n'omuntu ate n'ebintu ebyenzikiriza ndowooza bizibu nnyo. Simanyi bukakafu bwa Pastor Ssenyonga bw'ayogera. Siyinza kuwa bujulizi nti kino ne kino ne kino. Naye waliwo ne story gye nalabye ku NBS nga waliwo omukyala alaga nti nno waliwo ebyamagero bye yapanga naye. Ndowooza otandika okuyinza ofunamuko endowooza n'ogamba wali Pastor Ssenyonga yandiba omutuufu. Nfunamu vunyi ndowooza togitwala nti ye ndowooza yange. Naye nga Pastor Igawe yali omulamu ng'era sisobola kusabira mu kyaki ye, oyo yenna yasabirayo simusalira musango. Ye yali endowooza ye kuba naye ayinza okulaba ng'otambula ogenda mu muzikiti oba ng'ogenda mu kyaki n'agamba wabula musinza bibumbe. Ndowooza ebintu byanzikiriza bino. Omuntu ndowooza yeesalirengawo kuva ku mutima gwe. Ku mutima gwe asalewo ki kyagoberera. Oli ajja alaba abasiraamu agamba ekyo kikyamu. Oli alaba abapolesitanti agamba ekyo kikyamu. Oli alabye abakatuliki agambe musinze ebibumbe. Oli alaba abalokole agambe muleekaanira Katonda. Kwegamba ebintu byenzikiriza bizibu. Bizibu nnyo buli omu. Ekintu ekiriko okukkiriza n'obuwangwa. Bintu bizibu nnyo okuinterpretinga. So kasita bano balokole n'abalokole bebeeyabya nze siri mulokole. Sina buzibu na mulokole. Kasita tajja kungamba kulokoka. Kuba olwedde nange eddiini gye nsaba ndowooza nayo ye ndokozi. Ane nandifuuse ntya za nero. Nandibadde ndowooza sekanjako. Oba linnya gye lye bandimpadde awo eri ekika eddala. Sekanjako wa kisaka oba biki. Awo wandigambye nti sinalaba Katonda naye. Simanyi. Endowooza yo katambi kano eri ki? Ndowooza yo katambi kano eri ki? Ndowooza luno olusozi kika ki luno naye. Bibuzaabuza ebintu byayiga era nga bibadde bibuzaabuza nga mulamu tebijja kulekerawo okubuzaabuza nga agenze. Okusalawo kukwo siri wano kusalirawo bantu nzikiriza kyeyogoberera. Ndi wano bagamba nti tusigaze kimu fenna tuli bannayuganda fenna tulowooza oba twagala Uganda ebe nnungi eri buli munnayuganda. So engeri yonna gy'ogibeeramu kasita oba nga tolina gw'okosa ndowooza kye kisinga amakulu ekyo kuba liyo n'abatakkiriza mu Katonda. Ziramo kujukiza Happy Faces Give a Smile Project. Egena kubegena maso mu December nga tuyambako bannaffe abatalina busobozi wano ne wali mu basic needs. Nagamba njagala abantu 10. Naye simanyika message obate mukalaba. Kafulaya ako kali awo wansi kasaba donation woba olina obusobozi. Naye teriwadde eyanyezeeko ku kintu ekyo nti kye kigenda maso za Nero. Naye nakusuubiza nti nze nja kubeerawo ne kyenkola nga give back. Era sijja kulemererwa oba mumpagidde mu ngeri eyo oba temumpagidde mu ngeri eyo. I can still understand kasita gwe olaba n'oteekawo comment mba nsobola okufuna engeri gye nyinza oyambamu. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Praise God, Mukama yanyanukula. Manika Katonda, Bama sika kubo yongalipa.
Wasige kadondomu Mama sige kubo yongali panga Kiriza mu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fam? Lord God Kiriza mu kiriza katonda wa chakola Obuwanguzi bwange manyiga katonda Nkonkonye chigoma nawe chikusunda Bena yamba wanvamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Nakola birunji na yebi chabu yevansa sula Nevani nyirila nevanfule chitakasa Na yama nyigamu kama matundi wakulu Mweni nyakusteje ndulu matu wakuba Hallelujah, komu sumambulila Praise God, mukama yana nikula Aono nikoto ilio kuhu Eyeba ifragamando derikito Manika katonda Bama sige kubo yongalipanga Wasige katonda mu Bama sige kubo yongalipanga Kiriza mu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza mu kiriza katonda wa chakola Aha, aha, I'll not be caught up in your boo-hoo. Aha. Kata nika wutamdi sifiri munchanjula Teke mikono wagulu ngamba mwengula Hipo kusanze mwurade kati mositula Vamo kubo kweheta nakula hula That I'll not be caught up in your boo-hoo. So get it, get it, get it Nakasukala ini katonda yanyanukula Beni nyakusteje ndulu yanyanukula Hallelujah, gobu sumba mulila Praise God, mukama yanyanukula I said I'm on the koto in your puhu So get it, the Lord is my shepherd Manika katonda Bama sige kubo yongalipanga Wasige katonda mu Bama sige kubo yongalipanga Kiriza mu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa chakola. Ya kuba hiti ba muyite Illuminati Nse nemele katona anga Putin ku Russia Nemele katona anga Museveni ku Uganda Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe Niku defiance woko tuwaka ya Ghana Ndi wa UPC wa Daniel Mye ya Tonda Ndi mbi the green isiba mumusive Na iwe nduko kola anga sura kaka sati kayero I will not be kato ini yopuhu Njawa samula hipo kumpaka emu nakiriza Hallelujah, gomu sumba mulila Praise God, mukama yanyanukula Manika katonda, bama sige kubo yongalipanga Wasige katonda mu, bama sige kubo yongalipanga Kiriza mu kiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa chakola Obuwanguzi bwange manyiga katonda Nkonkonye chigoma nawe chikusunda Bena yamba wanvamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Nakola birunji na yebi chabu yevansa sula Nevani nyirila nevanfule chitakasa Na yama nyigamu kama matundi wakulu Mweni nyakusteje ndulu matu wakuba Hallelujah, gomu sumambulila Praise God, mukama yananikula Aono nikoto ilio kuhu Eyeba ifragamando derikito Manika katonda Bama sige kubo yongalipanga Wasige katonda mu Bama sige kubo yongalipanga Kiriza mu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza mu kiriza katonda wa chakola We'll be right back.